prophesy, you grow in love in Christ. The way you love Christ. Omagango muntu omukuru. Abantu abakuru bwe bakula mu by'omukwano tebabeera awo bino mukwano gwa switch. Hallelujah. Bw'okula ate bino mukwano gwa switch kugwawo. Ne wabeerawo ddala kati nze bwe ntambula sikyalowooza ku switch ne district bwe ntwala. Ndowooza ku family. Hallelujah. Love your family here now. Makamaga mingamatega tia wana mange wali batia. You love them all. Tuwe ya gali za weka. Ngo mano moto ye ya gali za yeka. Nari ya misungu sabye, nari ya vitu.